ako nanywa ako bagenda okulaba omusajja nga agweri abimba jogu olona atawa abamuwakanya nga bazuka ababule ab'ekisa abaliwo be baleeta eddagala omwami ziba ziwera mwenda omwami n'akutuka naleka namwandu n'ebitama n'eddenzi awo nno obudde nga bunasulamu namwandu lwanadda kumanzika okolima ate olw'omulenzi nga nazzabibye olwali olwo ku kyalo okwo ne kutuukako abavubuka nga bateeka abakazi mu nguudo nga beziraatamidde mukwano naggwayo olwali olwo namwandu n'agunywa yayitira mu kakuba akazungu ekitalo yabagwa mu ttaanu laba amagero laba ekitalo ogrupu yasooka neekola ogwayo ne bawaguliza bannaabwe bajje bateekoleko gurupu ey'okuna abasigadde bana namwandu yekimatiwa n'akuba endungu ne bawaguliza bannaabwe bajja bateekole bwe baakuba omulenzi n'akaaba namwandu yagenda okulya nga ne mutabani we yabaddemu yesebuguula mpola mpola emmanju neyeekuba mu luzi olwayo emmanju ekika kyonna ne kisaana bwegu tulage namba yesimu oyina enamba yesimu gyolinako oyinaku namba yesimu gosi ogunetumira ku bantu bobwesinga okwagala balesintumira gundi mamange nakasi naye ali kugalama myanzi kugalama myasagirena nakasi ozikutalo wansi eyo nakasi bamita nakasi abeerayo n'abaanabomwama bandi mutabani womutebi yavaayo mulumba ebusinzigo gyali eno gyali ali eno yatuuka yatuuka sinaomukyala anaabakyala abo bajja batawanya nayinaziza nantala eno kasana mu nyendo nalika yavaawo yakulira akasente nakamalawo kiraatumire bo kampuni ekola omwenge gwosinga okunyumirwa kale omwenge nanibadde nkubira kampuni naye ebyomwenge byanema okutegeera obulungi naye okujjako okubira kitoko nekitoko gyali nekitoko gyali nekitoko ogwo ogwoli mukunyaba gwita bata bagundi bagundiokinga tekyajja nnyo ogwo bagwita batya gwoli mukunya chifu naawe chifu oyinza okunywa obuvira bumeka kati chifu ne basaketi namba njiwakanira nenjimalamu olunaku oyinza okunywa obuvera obwo bumeka obuvera buno obuvera nebibeera 30 bwonna mbunywa nembumalawo notatamira kati otamidde oba totamidde sinatamiraomalawo kisambi wangi sinatamira nakamu bwotamira obeera otya bentamira mba nviideko dda era nga ngudde waali otamira buli ddi otera kutamira ddi obuvera okutamira onywa obwo obuvera nga bumekaobuvera onywa okutamira obulungi bwe tuba twagala okukutamiriza obugundi onywanga olwobungulire Museveni kale mwebaza okubaawo okubaawo kubanga naye muntu nange ndi muntu okubaawo kyekyokkanaye ngaebirala byona siina enfuga yo kuluno tebadde mbi tebadde mbi okwirako kifuye ngombe president Museveni mwobubaka ya 10 na mwenga mugenda.